po jako akawuwo. Kozesa masiki yo. Oluvannyuma lwa minisitule evunaanyizibwa ku byobulamu okutuusa kuno eddoozi eddagala eziwerako ez'eddagala erigema ekirwadde eki COVID-19, abakulembeze okuva mu disitulikiti y'e Buikwe olunaku olwaleero bafunye eddagala erigema ekirwadde kino okuva eri gavumenti nga eno liri mu ddoozi ezisoba mu 3,000 okusobola okugema bannabuikwe obutakozebwa nnyo kirwadde kino kirumima mawuggwe. Tuli basanyufu nti nno gavumenti etuweereza ddoozi za vaccines ya COVID-19 okugema obulwadde bwa COVID-19 batuweereza eddagala erigema obulwadde obwo. Tusuubira okugema abantu baffe abasukka 4,000. Mu Buikwe district obulwadde bukendeddemu naye nga kyenjagala okukubiriza abatuuze baffe bonna baleme kweyibaala kubanga batubuulira nti essaawa yonna tuyinza okufuna weeva eyokusatu. Omubaka wa pulezidenti y'e Buikwe Jane Francis Kagayi alaze obwennyamivu olw'eddagala lino okubeera nga ttono nnyo okusinziira ku muwendo gw'abantu abalina okugemebwa mu disitulikiti eno, bw'atyo n'asaba gavumenti okubongera ku ddoozi z'eddagala olw'ensonga nti balina abakozi bangi abakola mafakitole ate nga bano balina okusoosowazibwa. Eddagala libadde likyali ktono naye tusuubira nti nno singa banaabeera nga batuweereza nga bwe bakoze nti buli mwezi tufuna abantu abangi tujja kuba tulibakavalinga. Factories zaffe zino zirina obutafaananako nga districts endala. Buikwe tulina population eri waggulu nnyo omuli factories nga Naitiru nga Skol ezikozesa abakozi abangi ennyo. Omubaka wa Buikwe South Dr. Michael Lulume Bayiga asabye abatuuze b'e Buikwe okwongera okuteekesa mu nkola ebiragiro byonna ebyassibwawo okwetangira ekirwadde eki COVID-19 kino kibayambye okweyimirizaawo nga baddeyo ku mirimu okusinga okusabiriza gavumenti akawunga. Ngaffe bwe tukyateeka ku pressure ku gavumenti esobola tufunira chemical vaccines zennyini ezisobola okuyamba okwewala obulwadde buno tuddeyo ku mirimu gyaffe. Boza, jitutoka kubeera nga tubasaba kawunga, mutufajja tuwa vaccines, batusindika mu miggalo egya buli kaseera ebyenfuna ne bigwa. Atakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Buikwe Dr. Richard Bosa ategeeza nti eddagala eribaweereddwa ttono nnyo okusinziira ku muwendo gw'abantu, wabula n'asaba abantu okujjumbira okwegemesa okusobola okuvvuunuka ekirwadde kino. Tufunyeyo ddoozi 3,000 mu 768. Ddoozi si nnyingi nnyo naye nga kirungi nti tufunye ate nga tusuubira nti bajja twongera eddagala eryo. So nkubiriza buli omuntu eyafuna ddoozi eyasooka mu Buikwe district ate nga awezezza wiiki 12 okuva lwafuna ddoozi eyo aliro musobole okugemebwa obulwadde buno. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kya mugaso nnyo okuba nti omazeeyo ddoozi zino kubanga eddagala lino liba lyetaaga okukwatagana ne ddoozi eyasooka okusobola okukola obulungi.